Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo Bogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda ate n'okukyusibwa kw'ensi ey'ewabweru eyo gye tulabako, kubanga kyonna ensi etandikira munda mu ffe, si wabweru waffe nga vampire ezibadde zitufuga we zaatusomesa. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda eyeetengeredde, oli wa ddembe okubuuza omutima gwo bwe gutakkaanya na bigambo by'owuliriza era by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nkusaba obisuule muguluka, weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunaba kutandika ebbaluwa okuva eri ew'omwoyo oba omulongo, njagala kuddamuko Katonda munange Jamia Adams ku YouTube wagambye nti waloose Biikira Maria ng'ali mu olugoye olwa purple n'akugamba nti njagala obeere mutuukirivu, naye wabuuzizaako baakugambye nti tekirina kye kitegeeza. Abaagalwa balubaale bannange ba light workers, kubanga ensonga lwaki nyogerako eky'oluzungu ebiseera ebisinga ng'abaddugavu tunafuya ebigambo byaffe ate ne tuzimba ne twagala ate ebirala, naye ne tutamanya nti n'ebigambo bino bibeera bye bimu. Obusamize kitegeeza okussa emize. Okussa emize, emize zijja na kizikiza. Ekizikiza kissibwa na kitangaala. Ky'ova olaba nti nno mu bazungu bamanyikiddwa nga light workers. Omwagalwa, langi eya purple ekisooka maama Nakayima gwe walabye oba Biikira Maria gwe walabye atambulira mu kitundutundu ku sseŋŋendo oba atudde mu ntebe eya maama Namugereka, era bwe buyinza bw'atambuliramu. Mu ngeri eno omuliro ogwa purple oba langi eya purple ekozesebwa mu kwoza mu butonzi, nga newankubadde akaseera kano tuyina kakobe ow'amazzi, naye kakobe omukwafu naye akozesebwa. So maama akugamba kozesa kakobe ono ng'oyita ng'okozesa ebirowoozo byo, omuyise mu kyombo kyo, omuyise mu nsi yo mw'oli, omusaasaanye eri ensi. Buli kiseera kikole kibeere kya buli lunaku. Kino tekigenda eri Katonda ono yekka, naye mwenna musobola okubeera nga mukikozesa. Bwe mubeera nga temukozesezza kakobe omukwafu nga maama we yamulaze ono, osobola okukozesa kakobe ow'amazzi era akola ekintu kye kimu. Naye energies zino oba amaanyi gano gayamba kuggyawo kizikiza naddala ekitudde mu nsi yo ey'omunda kye tuyita DNA zo, kubanga buli w'ozaalibwa omwoyo omutukuvu afuka oba ateeka buli kintu kyonna ky'ozze otambuzamu mu bulamu bwo obw'emabega. Katugambe nti nno ozze obbulukuka emirundi 1000, obulamu obwo bwonna bwonna eby'ebiseera 1000 bw'obeera ng'obadde tokiriininga bwonna abikuteekamu n'otandika obulamu obuggya. Gwe n'olowooza nti nno otandise bupya, naye nga DNA yo ye tterekero ery'obulamu bwo obwayita. So maama akugamba weerongoose ng'okozesa ekitangaala kye ekyakakobe. Ekirala, eggulo nayogeddeko ko ne Katonda omu okuva e Nigeria, naye mu kwogera naye Waliwo ebintu bye namugambye okubeera ng'akola, n'abeera nga agamba naye ekyo kisoboka. Abaagalwa, nga bakatonda mulina okutegeera nti baabawa blind check. Taata ne maama, taata waffe Tonda ne maama Namugereka baatuwa blind check okubeera nga tuprogramminga ensi eyo gye tuyagala. Buli kintu kyonna ky'okkiririzaamu, muganda wange, osobola okukifuna. Nkujjukiza nti tewaliwo akusinga, ffenna twenkana. Era toddanga awo n'onoonya nti omulongo wa swa nti simanyi mwetaaga okumulaba biki biki. No, nsobola just kuluŋŋamya kubeera ng'ojjukira ekyo ky'oli, kubanga sikusinga. Naye okukkiriza kwo n'obumalirivu bwo bwe bukuwanguza. Ffenna tuli baana. Kyekyo kye nasomesezaako emabega ne mbagamba nti ekigambo son tekiri mu plural, era tekisoboka kubeera mu plural kubanga tuva ku nnyanja emu. Tuli baana ffenna ba Katonda, si omu. So wekkiririzeemu. Buli we wekkiririzaamu omutima ne gubeera nga ddala okikkiriza ddala kuva ku mutima, ogenda kulaba amaanyi go. Nga newankubadde nga woolaba nti nno mu kukula era oyita stage by stage, tolowooza nti nno ogenda kuwasizaawo. Nga newankubadde oluyinza okulowooza nti oyina kati, naye mu nkula ey'emyoyo eno stage ya kito nnyo gye tukyalimu, stage nto. So tubeere bagumiikiriza, tumanye nti nno tugenda mu tuva mu kibiina kyakusatu ekibaddemu ekibiina eky'okutandika mu buntu, ekibaddemu okwonoona mu ngeri ey'okubeera nga twonoona ebintu mu butamanya, naye tusobole okubeera nga tuyiga. Kino tekitufuula kubeera boonoonyi, nedda, tetuli boonoonyi, tuli batuukirivu. Katonda munnange, oli mutuukirivu era otuukiridde. Wekkiririzeemu, ye gwe kkubo, ye gwe mazima. Okitegeera? Buli bitabo byonna bye bawandiika, bawandiika ku ggwe, nze naawe, ffenna abatudde ku Maama Natemba. Era tolowooza nti oli wannaggwa n'okusinga eri omulala. Ggwe ayimusizza amaanyi go. Buli kimu baakikuwa buwi, naawe kigabe bugabi, osobole okubeera nga ozimba obwakatonda bwo, osobole okubeera Katonda ekyo ky'oli, kubanga ekyo ky'oli, oyo gw'otunuulira mu ndabirwamu ye Katonda. Ebbaluwa okuva eri ew'omwoyo oba omulongo egenda bweti ey'akaseera kano. Mbalamusizaako mwenna abasoma ebbaluwa yange era abagiwuliriza. Akaseera kano tuli mu mbeera ey'okuyita mu kaseera ako ke tulina okubeera nga twaŋŋanga mu bulamu bwaffe, mu lugendo lw'obwakatonda bwaffe, era nga kali kaseera ke tulina okubeera nga twenyumirizaamu kubanga kabbeeyi mu lugendo lwaffe. Mubadde muteekawo omusingi era nga mutandika enkola empya, engeri gye mugenda okubeera nga mutambuzaamu obulamu bwammwe, era n'engeri gye mugenda okubeera nga muteekerateekera enkyukakyuka ezo ezibali mu maaso oba ezigenda okubeera nga zijja. Ebiseera ebisinga mugenda kufuna endowooza empya ez'enkola y'ebintu ebyo bye mwetaagisa okubeera nga mukola, ebinaabategeka mu kwaŋŋanga ensi ey'enkya. Ebintu ebisinga obukadde bye muzze mukozesa era n'enkola enkadde tezikyasobola kubeera nga ziwanirirwa amayengo agaliwo, era nga zigenda kubeera nga ziwummuzibwa. Mugenda kusanga embeera ey'okuyitamu era ey'okutambuzaamu obulamu bwammwe nga ya njawulo nnyo okusinga gye mubadde mumanyiridde. Enkola N'embeera zonna ze muzze mubeera nazo zigenda kubeera nga zikyuka mpola mpola mu ngeri enaagasa buli kinnoomu, era nga buli kinnoomu azitaddeko omukono oba azikkiriza. Mugenda kusanga nti mulina obudde okusobola okubeera nga mukola ensonga zammwe nga abantu, nga newankubadde wajja kusooka wabeerewokko ku bizibu ebimu bye mujja okubeera nga mulinnya ku nfeete. Naye kino mukitwale nti kigenda kubeera ku lw'obulungi bwammwe, ku lw'obulungi bwammwe n'obulungi bw'okweyubula kwammwe ng'emyoyo. Abaagalwa, obulamu obulungi bukonkonye, naye nga tebunnaba. Muyina okuteeka ebintu mu mbeera gye birina okubeerawo, musobole okubeera nga mulongoosa ennyumba zammwe ku ebyo byonna ebigenda okubeera nga bijja ku sseŋŋendo. Abaagalwa, muyina famire zammwe ze muzze oba ab'eŋŋanda be muzze mubeera nabo okumala emyaka mingi, era nga babadde wamu nammwe akaseera konna, akaseera konna, naye nga mujja kwezuula nti abamu tebajja kubeera na, temujja kubeera nabo mu kaseera akajja. Ebiseera ebisinga muzze muddiriŋŋanya emirimu ng'ab'eŋŋanda okusobola okubeera nga muwa obusobozi omwana w'omuntu mu ebyo byonna bye babadde batalina. Enteekateeka yonna eya eŋŋanda zitegekebwa bulungi, zitegekebwa bulungi, kubanga obulamu bwabwe bubeera buli mu mbeera ey'okulaba nti batuukiriza ebyo bye babeera bayagala okubeera nga batuukiriza. Tuzze tubagamba emabega nga tukozesa ab'eŋŋanda oba famire eya muganda wammwe Kennedy nga ekyokulabirako ku lw'ebyo bye batuuseeko. Babadde wamu era nga bazze bateeka ettaffaali ku bulamu obw'obwana bw'omuntu engeri ey'omuwendo. Kituufu waliwo n'abalala abakikoze, era nga ebintu ebyo byonna bye bakoze byeyimiridde era nga baabituukiriza. Nga muyita mu kino mugenda kufuna okutegeera n'okumanya ekkubo lyammwe eriba li mu maaso, kubanga lyateereddwawo dda, era nga kugenda kubeerawo kulondawo kwammwe mu ngeri gye muyagala okubeera nga mutambulamu. Ffe omulimu gwaffe kwe kuyimirira emabbali gammwe okubaluŋŋamya n'okubazzaamu amaanyi okubeera nga mukola okusalawo okulungi. Abaagalwa, kano kaseera ka muwendo nnyo, era nga mugenda kubeera bajulizi ku lw'ebyo byonna ebigenda mu maaso. Obuvumbuzi obujja n'enkola empya ez'enkola ez'ebintu ezigenda okubeera nga ziyiiyizibwa Okulongoosa enkola ez'abantu bonna oba emyoyo gyonna egitudde ku sseŋŋendo. Mu ngeri eno obulamu bwammwe busobole okubeera nga bulongooka era bweyongere mu maaso. Mu ngeri eno kibasoboseze okubeera nga mufuna obudde obw'okukola ebintu ebibagasa oba ebizimba emyoyo gyammwe. Abaagalwa, ab'ekizikiza bazze bakola kyonna ekisoboka okusobola okubeera nga baziyiza, naye obudde bwabwe buweddeko. Era tusaba twongere okubeera nga tubajjukiza nti temusuubira bingi nnyo okubeera nga bijja omulundi gumu, kubanga obunene bw'enkyukakyuka ezo ezitegekeddwa nnene nnyo era nga tezisobola kubeera nga zijja mu kiro kimu. Mu ngeri eno ebintu we binaatandika tewaliiwo ajja kubeera nga alina obusobozi obbikomako. Abaagalwa, eddembe lijja era ng'ensigo esimbiddwa, era nga ensi mu kusimbibwa eteereddwa mu kwagala kwammwe okusobola okubeera nga mufuna eddembe ku sseŋŋendo yonna n'essanyu eyo lye muzze mukolerera mu bulamu bwonna bwe muzze mubbulukukiramu. Ekizibu ekimu ekisinga obunene era buli kiseera ekibeera kitwaŋŋanga oba kye tuyina kiva ku mmwe okubeera nga temuyina mpulira eyo nga nzikiriza nti temuli mibiri. Kanziremu, ekizibu kyaffe ekinene ekyo ekijja mu maaso gaffe nga kiva ku mmwe kiri nti muyina embeera ey'obutekkiririzaamu era ey'obutamanya mazima gammwe nti temuli mibiri. Abaagalwa, muli bitonde ebitukuvu, mwenna muli myoyo egyasalawo okubeera nga gibbulukira ku sseŋŋendo na ttimba, era muzze mubbulukira ku sseŋŋendo endala okusobola okubeera nga muyita mu bulamu bwe mwetaaga okusobola okubeera nga mweyubula okuva ku ddaala erimu okudda ku ddala. Buli mwoyo gwonna gufunye enzibulukuka nnyingi mu mawanga mangi ku sseŋŋendo na ttimba, era kino kyeyongedde okubeera nga kyeyongedde okubeera nga kiteekawo akadde ak'omuwendo eri buli kinnoomu. Abaagalwa, buli ggwanga lirina ebirungo byalyo bye birina okubeera nga liwa eri obulamu obw'abalala bonna ku sseŋŋendo, okuva mu bulamu obumu okudda mu bulamu obulala. Abaagalwa, mwenna muli bitonde eby'obutonzi, era mu maaso oba mu bulamu obujja mugenda kubeera nga muzaalibwa nga mulina obusobozi okujjukira amagezi n'ebirungo byonna bye muzze mubeera nabyo mu bulamu obw'emabega. Mu mugigi oguyise kibadde kya njawulo, kubanga mubadde muzaalibwa nga temulina magezi gonna ku ebyo byonna bye muzze mutambula nabyo mu bulamu bwammwe obw'emabega. Abaagalwa, obulamu bujjudde embeera egwawo mu ngeri ey'ekibwatukira, mu ngeri ey'ekibwatukira era eyamba okusobola okubeera nga eyamba Mu ngeri y'ekibwatukira, era nga ebiseera ebimu ejja buzzi mu nsi yo. Naye mu kujja kibeera kirungi okubeera nga oteeka omuzinzi ku ebyo byonna by'ozze otegeka oba bye wategeka nga tonnaba kujja mu lugendo luno, kubanga buli kimu kitegekebwa bulungi nga tonnaba kubeera ng'ozaalibwa. Ng'osinziira ku kusalawo kwo, ebintu ebimu bijja mu bulamu bwo era ne birabika nga ebitalina makulu oba ebiteetaagisa. Ebiseera ebimu ab'ekizikiza, kubanga nabo balina okusalawo kwabwe, ebikolwa byabwe akaseera akasinga obungi biteekawo embeera emu eyo erinnya eggere mu nteekateeka ezaabo ab'ekitangaala. Kino kitegeeza nti oba olina okubeera nga odda emabega n'okola enkyukakyuka ku ebyo eziri mu bumu n'ebyo ebiba bigenze mu maaso mu kadde k'oba olimu, oba ku ebyo ebibeera bizzeewo ku lw'ebyo ab'ekizikiza bye babeera bakoze mu nteekateeka yo. Olutalo lukyeyongera, naye ng'ekitangaala kiwangudde. Akadde kagenda kubeera nga katambula, era nga mugenda kubeera nga mufuna obusobozi okubeera nga musirisa enteekateeka z'ekizikiza zonna ze bazze bakola mu lugendo oba ku sseŋŋendo eno. Ssenyiga ng'ekizibu nga we muzze mukimanya, y'engeri ab'ekizikiza gye bakozesaamu era n'okuyongera gye bakozesaamu n'okuyongera okubeera nga bakola enteekateeka yaabwe ey'okulaba nti bazikiriza n'okukendeeza abantu ku sseŋŋendo na ttimba. Abaagalwa, kino kigaanye n'enteekateeka zaabwe zonna, kubanga kitadde era kireetedde obulumi n'obukosefu n'okufa eri abangi. Abaagalwa, ab'ekizikiza bakendezeddwa nnyo ku lw'obuyambi lw'abaganda baffe abasseŋŋendo ez'obucwezi abamanyikiddwa nga the Predanian. Abo abakoze kyonna ekisoboka era ababadde wamu naffe okusobola okubeera nga batuyisa mu kiseera kino ekijjuddemu obulumi obutenkanika mu ngeri yonna esoboka. Abaagalwa, tugenda kubeera nga tusanga embeera ennyangu mu ebyo byonna ebigenda okubeera nga bidda mu maaso gaffe, era n'ebizibu byonna bye tugenda okubeera nga twaŋŋanga mu lugendo lwaffe. Abaagalwa, tuyambibwa okusobola okubeera nga tusenvula mu lugendo lwaffe, era enkyukakyuka zisobole okubeera nga tuziganyulwamu mu ngeri eno, tusobole okubeera nga tudda mu bulamu obweyagaza era obulungi eri buli muntu yenna atudde ku sseŋŋendo na ttimba. Abaagalwa, nga newankubadde kiringanga eky'obugwira era nga kiringanga eky'okuzannya, naye tuyagala tubategeeze timwaweebwa omukisa era muli ba mukisa okubeera ku sseŋŋendo na ttimba mu kaseera kano ak'ebyafaayo. Emyoyo mingi gyandiyagadde okubeera nga giyita mu kadde kano ak'ebyafaayo mu bulamu bwagyo. Byonna ebireese embeera okubeera ng'etuuka mu kadde kano bibadde tebisuubirwa, era nga emyoyo mingi egimala egisobodde okubeera nga giyimuka okusobola okubeera nga giyita ebigezo ebyali bigyetaaza mu 2012. Waliwo akaseera we kagenda okutuuka we munaatunuulira emabega musobole mufune okutegeera n'okumanya ku ebyo byonna bye musobodde okubeera nga mumaliriza, era mutegeere amaanyi gammwe n'ebyo byonna bye mukoze. Abaagalwa, ebintu bikyuse, era nga obulamu obw'omu maaso obutangaala busobodde okubeera nga bweyeerulwa, nga newankubadde akadde kakyalabikanga ng'akazibu mu maaso gammwe. Abaagalwa, tusaba mubeere bakkakkamu era mubeere ba ddembe nga we muyita mu nkyukakyuka zino ezeetaagisa ku lw'obulungi bw'omwana w'omuntu okusobola okubeera nga yeesenvula mu lugendo lwe. Era tusaba obeere omu ku myoyo egyo egikuze, egyo egikulembedde mu kkubo lino. Omwagalwa, nga tuwa ekyokulabirako, tusaba oyambe abalala, abo abatamanyi kiki kigenda mu maaso, kubanga awatali bulamu bw'ensi, awatali bulamu bw'enkya, akadde kano kabeera kalimu ebisoomooza ebitenkanika mu abo bonna, mu ebyo byonna ebigenda mu maaso ebifuula obulamu bw'abamu okubeera nga buzibu mu nsi yaabwe. Nga newankubadde kibeera kyetaagisa okusobola okubeera nga oteeka abantu mu mbeera ey'okubeera nga babeera, ey'okubeera nga batambula n'obwegendereza, era basobole okubeera nga bafuna obusobozi obw'oku, bafuna obusobozi, bafuna obusobozi, kibeera kyetaagisa okubeera nga okaka abantu okusobola okubeera nga bafuna obusobozi obw'okukwaŋŋanga embeera zonna ez'emabega ze babadde ze batasobola kubeera nga baŋŋanga, era n'okubeera nga beebuuza ku lw'ebyo byonna ebigenda mu maaso mu bulamu bwabwe mu ngeri eno bweyongera okubeera nga bukulaakulana. Abaagalwa, tuyagala tubakakase nti mulina obusobozi, era nga kiri eri abo bonna abalina okutegeera n'okumanya okusobola okubeera nga bakwata omukono eri abo bonna abatakimanyi, n'okubalaga ekkubo ku lw'ebyo byonna ebigenda mu maaso mu kaseera we banaabeera nga beetaaga obuyambi bwammwe. Abaagalwa, muli famire emu ennene, era nga ffenna tuli baaluganda abayita mu kkubo lye limu, nga newankubadde tetuli ku mutendera gwe gumu. Abaagalwa, naye nga newankubadde tetuli mu mutendera gwe gumu, ggwe kennyini nga ggwe osobola okubeera nga oyamba okutondawo ensi yo ey'omu maaso. Tulina amakubo mangi ag'enjawulo ag'okutonda, naye ekigatta awamu ge gabeera amakyusa agagatuyamba okusobola okubeera nga tusenvula mu lugendo lw'okweyubula kwaffe. Bw'obeera nga tofunye busobozi obwo kubeera ng'okikola olunaku luno, weeyongera okubeera nga weeyubula era ng'otambulira mu kizikiza emyaka obufukunyi egijja egyo egiri mu nsi yo. Naye tuyagala tukkakkase nti emyoyo gyonna gituuka gituuka akaseera ne gituuka mu budde buno okusobola okubeera nga gisalawo okuva mu kizikiza oba okuva mu kibiina ekimu okudda mu kibiina ekirala, embeera eyeetaagisa ku lw'ekuyubula kw'omwoyo gwonna mu butonzi. Ab'ekizikiza babakwatidde mu nsi ey'ekizikiza okumala ebbanga ddene, ensi eyo erimu kkomo, ensi eyo etaliimu mazima. Nga mutambulira mu bulamu obw'ensi, nga mutambulira mu bulamu obw'ensi obw'ennyama, temwetaagisa kubeera nga muyita mu bulamu obwo obw'okufa nga muli ku sseŋŋendo. Naye kati muweereddwa akakisa okusobola okubeera nga mukomawo mu kitangaala mu myaliriro egya waggulu egyo gye muzze mukolerera okusobola okubeera nga mutuukako. Abaagalwa, waliwo okwagala kungi nnyo okubeetoolodde okuva eri emyoyo egiri wamu nammwe mu lugendo lwammwe. Mbaleka n'okwagala era n'emikisa, era nsaba ekitangaala kyeyongere okubeera nga kiyakaayakana mu nnaku zammwe ne mu lugendo lwammwe, musobole okubeera nga mulumaliriza engeri gye mwaluteekateeka. Obubaka buno buva eri omulongo wange higher self, Katonda wange God self, era nga buli mwoyo mwonna ayina obumu ne Katonda mu ngeri y'emu. Mu kwagala n'ekitangaala nsigadde omulongo. Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe.